Olwaleero nzize wano kusambajja ebyayitira mu mawulire ga social media, mikutu gya social media, nga gigamba nti omusibe bwe tulina Jamiru Mukulu baamukwata nga ayina pulaani za State House Entebbe. Simanyi oba yamukwata yali ani, naye okusinziira kufa abali naye oba babadde naye, Jamiru Mukulu tabeerangako na bipapula oba biwandiiko ebyogera ku State House. Ndowooza abamuabawandiika ebiwandiiko bino baba baagala kumanya oba mwami Jamiru Mukulu tukyamuyina, kituufu akyaliyo, akyalerembwa n'emisango gye nga bwe giri, era bwe giba giwedde ajja kuddayo ewaabwe. Naye ebyogamba nti afunye bamukutte n'empapula ezoogera ku State House, ebyo si bituufu. Bw'aba yafuna ng'ali bweru tetumanyi, naye watuukidde mu kkomera, wetubeeredde naye mu kkomera, tekinabeerawo ekyokugamba nti afunye eki ebiwandiiko bino oba twamukutte n'ebiwandiiko bino. Weekend ewedde ku makya g'olwokusatu waaliwo akabenje ak'amaanyi. Trailer yaffe yatomeragana ne trailer eyali evuye busenyi nga yeetisa amajaani. Eyaffe yali yeetise emmere n'ebirala ebikozesebwa abasibe ng'ebitwala sides za South Western obange Masaka Mbarara kuli n'ekkubo epya eryasemba buli kitundu kyali Kanoni Egomba. Abatuuze mu kifo ky'okutaasa obulamu obwabaaliwo oba n'okukuuma ebintu bya gavumenti, bo kye baakola yali routing, baasalamu okubibba ebyembi. Twafiirwa driver waffe naye ebyokufa kw'omuntu tebaabiriko. Kye baakola balina okunyaga, ne banyagira ddala ebintu byonna ebyali mu loole, baagifuula mbaga. Naye nga bwe mukimanyi nti ebya gavumenti tebamala gabitwaliraawo, tutandise obbaweeja busenene. Era kusinziira ku poliisi, ndowooza 15 baakakwatibwa. Kati abamu bakubye amasimu makukutu nti banange mutuyambe, gwali mukisa gwaffe. Kati omukisa gwe mbwafuna gwa kizibu nnyo. Era bw'oba okimanyi nti watwalako ku bintu ebyali ku loole eyo bikomyewo, nga tetunaba kugoberera mpaka w'oli. Abamu badduse na mayumba, naye ekyo tekijja bataasa, kubanga mayumba mpozi bwe banaagabulira emyaka n'ebisiibu.